SB4 Media ku YouTube. Subscribe, liking, sharing. Tujabanga tukutukako wona wona woli. Nga tukutusako amawulire agocha, amawulire agatambula kubasere bubo. Ona ku lwaero tubali tutambula netugerako eyo. Jibaita ekawempe. Tusanze yonga ababoda boda. Bakubye olukungana lwabwe nga lwakwe kulakulanya. Mulukungana muno tusanze yo big size. The baby cool. Asomeseza ababoda boda. Engeri yokwe kulakulanya. Asomeseza engeri yoku savinga. Engeri yokulemera ko. Okufuna. Ebyo. Bebetaga. Nenga chisingo bukuru. Ye ganye nti ye. Talimbia ufuzi. Laba video yenu, we kunyumira, sharinga, likinga, commentinga, SB4 Media. Tugende, laba bebe ukulu vya sumiseza, aboda boda. Abangu abalina gye balaga abalina emirimu be balinnya boda boda. Mu nkola yange nga pepekulu maze emyezi ena etaano nga nsinkana abakulembeze ba boda boda eyo mu nkukutu. Twala muntu wa mukulembeze wa ggwanga ggwanga aba boda boda balimu enjuli nyingi. Nebagamba singa tugezaako ne tutuula wamu ne tukulietinga obumu ambeera emu. Netusobola kutwala abakulembeze b'enjuyi ezo zonna ne batula ku mutemu ne basisinkana abakulu ku mitendera paka okutuuka ku mukulembeze. Kubanga omukulembeze ye waali okusisinkana naye ekikulu bwe mwetegese mulina bye mutegese okumugamba mulina enkulaakulana gye mwagala abakwatireko nga muli wamu. Juzi omukulu bwe yantuukiridde wa century ne musaba naye atwegatteko ku meeting ezo tusobole okukola ambrera emu. Ambrera eyo ne bw'ebeeramu kampuni za boda boda 5 naye singa abakulira kampuni ezo batuula ku mmeeza emu ne tutunuulira ebintu ebisinga okubeera important. Ebisinga okubeera important security wa boda boda, enneeyisa ywa boda boda n'okuyigiriza. Mmanyi nti n'abantu abasinga tebaasoma aba boda boda. Naffe abayimbi munnange tetwasoma, temulowooza nti abayimbi baasoma nnyo. Naye olwokubanga tutukuko ne tutuula ku mmeeza emu ne tusalawo ne tukyusa enneeyisa ne tusalawo ne tukwata omulimu gwaffe ne tuguwa ekitiibwa ne tuvuga ne tumekira sure nti nno okuvuga ddala ku gavumenti nayo etandika okurekogonayizinga abayimbi. So kitegeeza gavumenti erina okurekogonayizinga ababoda boda naye barekogonayizinga etya ebweti nga muli organized. Organized kitegeeza tino muli ddoboozi ki limu. Eddoboozi erimu ly'enkulaakulana. Eddoboozi erimu eriwuliriza ne liyiga. So manyi byali badde ebigambo bingi nnyo ate akadde tulina katono naye nja kubasuubiza ekintu kimu nti mu bbanga lye mbadde ntuula n'abakulu abo tulina we tutuuse. Saagala kuwanjula binsu nsonga oba kino oba kiri sikola mu boda boda naye nateekawo omugongo gwange kubanga Allah yampa omukisa ne mbanga abakulu basobola okumpulirizaako ate nga neno wansi ntuukira ddala mu katale. Njagala kuteekawo omugongo kugamba abantu abali organized abavubuka abali mbungi babe nga basobola okutuuka mu offices entuufu gye balina okusolvingira ensonga. So ku ssaawa eno nja kubasuubiza nti bwe tunaaba tutuuse awali important Uganda yonna buli wa boda boda ajja kumanya nti nno kati akadde katuuse
atengera mu kukiriziganya mujja kulonda abakulembeze bamwabanabera ku lukiiko olwo olukiiko representinga ababodaboda so that government ebeerenga ebawa respect ebafaako nga nammwe muteesa ku mmeeza ng'abakozi ba Uganda oba ng'abantu abakola e Uganda. Olwekyo abagenyi abakulu siriwa byabufuzi siri mwagizi wa president siri wa bigambo gambo nti kinze njagala nnyo okuyigiriza abantu okutwala decisions oba okusalawo ebintu ebibayamba mu bulamu. Njagala kubeebaza nnyo lwakuba ebintu ebikwatana n'enkulaakulana bintu bikulu nnyo. Sagala nnyo kunyumya bintu byasimanyi gundi yakulembera gundi yegundi. Njagala nnyo okunyumya ebintu ebiteeka esente mu nsawo y'omuntu. Era ng'abavubuka mbasaba buli akugamba ekintu lowoozaamu emirundi ebiri. Lowooza ku famire kuba abavuzi ba boda boda mulina zi famire. Lowooza ku mwana omukyala. Lowooza ku kintu kyakugamba bwe kiba tekiteeka sente mu nsawo awovaawo. Ekyokubiri ambe kyebayogerako kyebayita fiscal policy kintu kyangu nnyo mukyeyigirize. Mweyigirize ensonga eno gyegenda okwogerako. Esente zo ennyingiza yaazo mu nsawo yo n'enfulumya yaazo bibalansinga. Oba oyingiza emitwalo ebiri olunaku lwaki ospendinga emitwalo etaano olunaku ate? Enfulumya ennyingiza ebalansinga n'enfulumya. Enfulumya erina okuba nga ntono nnyo ku nnyingiza. Ennyingiza erina okusigala nga nnene, enfulumya neeba ntono. Omuntu yenna ajja gaggawala bw'aba ng'agoberedde engeri eyo bw'etyo. Ababoodabooda omulimu ogwo tuguwa ekitiibwa mbegayiridde. Tunaabe tubeere bayonjo kubanga omuntu omugulumesa abakyala basinga babakwata mu mugongo bati. Elementi zibeere nnyonjo ensonga ezo. Togaze abantu akapikipiki kano tekalina buzibu mulimu gw'amaanyi nnyo. Buli akalina abeera ne miliyoni nnya mu ngalo. Miliyoni nnya toyinza zikozesa gafula otyo. Miliyoni nnya zisobola okuleeta miliyoni nnya endala. Ebintu by'okwerimbalimba oli mazima ye najja n'akugamba nti gavumenti tokolagana nayo. Mungeri ki ng'ate yeeteeka ssente mu bbanka? Mungeri ki nga ye kennyini akugamba omusaala gwe guva mu gavumenti? Nakusa omwezi 13 mazima oli n'akugamba nti gavumenti ya Museveni yakiyayi gwejja kiki ky'oba okola bwe tuteekayo kaluluwa ewa Museveni ddaladdala bwe batomwagala naye kulagana naye mu byenkulaakulana kuba ssente zaleeta zisuza munnayuganda. Emirimu projekitsi zino zonna zemulaba bantu byammwe ng'abantu naye okuli babazibamba tebazikolaki gyebazikiamba nze gwe nnoonya noonya alina kye nnoonya sikunoonya bwoba tolina kye nnoonya. Obulamu bwange kunoonya olina kye nnoonya. Kye nnoonya kiri eki? Kasente. Bwoba tokalina baayi. Bwoba okalina siba ojja kubeerayo. So nammwe abavubuka mubeere siriyaasi mubeere ku nsonga ensonga ey'enkulaakulana. Tebakulaakulana na bipapula oba bigambo bakulaakulana naki? Nakasente. Akasente kaliwa akalina tugendeyo akatuwe. Sirabangayo muntu musiru mu nsi n'otunuulira bbanka ate n'ogikuba omugongo ki? So nkubiriza abavubuka mwenna temuddaawo okwesiriwaza. Mutulaba tukyuka enkya n'eggulu abasajja buli kamuva mu nsawo nga kennonda lwegundo olutuufu olw'okutambula. Sebo kyamaani nja kwesibako nnyo osanga nange bodaboda z'onaalogaba nga naafuniranga okwo kubanga boda emu bwebeereeta emitwalo ebiri ewange ewakasebo ebiri kitundu gye tuli olunaku ebiri kitundu gimala ewazuwena so bwe kibanga kisobola okuva mu bodaboda nange nja zigula.